Manifesto yaffe egenda kujja nera manifesto yaffe tekyuka nnyo ku njiri yetubadde tukola ki gyetubadde tutambuza wambuziza ebigendewa ebiruubirwa abaffe ebisinga manifesto yaffe ndoza mu bufunze njikumenyeddemu ebintu bitaano era byetwetoololerako tugenda gitongoza gye bujja mukulu medi omanyi nina omukisa era kankozese ne guno omukisa okutumira kubannange bwe tubadde nga tulowooza ku nsonga zino nti nze ngenda kwanguyirwa nnyo obukulembeze kuba nkola n'abantu abalina obumanyirivu nga bulijjo just babulako obuwuzi mukisa Museveni nga yabafutubbalako nnyo kugamba kuba akafaananyi mu yenjigiriza nga nyina abasajja nga basewungu mu byamateeka nga nyina abasajja nga basegona n'abalala bino ebyenfuna nga nyina abasajja bamuwanga kivumbi n'abalala ekitegeera kye ngamba tuina tugenda kubeera with the best so manifesto yaffe ne bye tupulaninga okolera eggwanga tugenda gyanveringa gye bujja naye era manifesto yaffe twagala nnyo tugigondeze mu bantu kubanga bannayuganda nga bomanyi tebatwala nnyo budde kusoma so manifesto yaffe njagala ngibatottolere tugiba breakingire down mpola mpola eyo time tugenda gituukako tubadde tutambula step by step okusooka twalina okusooka okugula abantu amaaso medi abantu baffe bangi baadde basibe naye nga temamanyi nti basibe nga baddu naye nga tebamanyi nti baddu mu nsi eyaabwe gye kaweefube gwe tubaddeko era omwaka ogwasooka twali mu kugula bantu maaso omwaka ogwo ogwaddako twali tubabulira ki ekiddako nti oke nga bagamba bonna bagamba oke bobi okituubuulidde otugambe abasajja baabaatubadda otugambe ffe bannayuganda naffe gwatusinga kubanga twali twaba omukisa nga tetwenyigira mu byakulonda nga tetufaayo ate nga nange nali bwentyo medi onzijukira wano nga buli bwe bankyaza bwe tutabeera kusonda paka wansi tubeera kufuntula okitegeera emyaka egyo ne giyita ate nga singa emyaka egyo emyaka gyange emito okuva ku 2 paka 3 singa twateekawo embeera oba olyawo singa tetulina kikola kati so nange gwansinga naye twabuuka lumu bwe twabuuka ne tusalo tubuusa abalala sitepu eyaddako kwali kubakunga kwewandiisa nga tubagamba bannange mwewandiisa ate mwe ababitegedde muveeyo mwesimbewo teri agenda bibakolera you are the change you've been waiting for sitepu etugiddako katuli ku sitepu ey'okubalaga ki kye twagala okubakolera nga bwe nze mbitaanya n'ebirala tugenda bifulumya manifesto omwana oli mwana wa kintu banji abeesimbyewo onalbuka wanga semwogerere kibiriga mayanja gwe nawe nojja mulundi guno bano basinga ki totandikira ku nze tandikira ku mugenzi bendi kito kiwanuka oveeyo odde ku mugenzi andulta akome kayira oveeyo odde ku basajja abaddako ba Samson Kiseka kati olulu kwedde ku ekitiibwa Paulo Kawanga semogere n'abalala babaddengawo ekyenjawulo nze kyenyina nabo nti ndi mulembe bote gwe bataabeeramu bo bwe baabeerawo nga bantu baffe si babuufu nga bwe bali abantu ba wano engeri gy'ombuuza ku baana ba kintu abantu ba wano baali so comfortable nga tulina n'enjogera gye saagalira ddala mbu ekyebbeeyi kya bbeeyi omuganda takola wa sekyuriko okyegera nga twagala okwenyigira mu bintu bino nga tulowooza tuli baloodi tumaliriza nga wano mu Buganda Abaganda be basinga obunaku bononya ano mu Buganda okulaba omuganda omutuufu ye muvuzi wa boda boda yatunda kasooli kuku Abaganda be basinze okubibwako amataka wano Abaganda be basinze okubeera abaavu Abaganda be basinze okutikkibwa genda mu Entebbe wali obuuza abaana abawala myaka 14, 15 ne 13 abagenda okutundibwa mu nsi ez'ebuwalabu amannya agasinga Maganda so abantu ba wano baali baalira kisinga nnyo era mmwe abantu b'e Buganda nze kyagulanyi ssentamu muganda wammwe mbagamba namwe mulina okwebereramu zze nga atambula eye Busoga eyankole eyo mwacyoli nga naye baŋŋamba oke bobi tukuwagira naye abantu be wammwe sitole ki lwaki abantu abasinga okulwanyisa be wammwe lwaki abantu abasinga okuzalawa be wammwe era n'abamu baadde beebuuza nti nga tetukuwulire wammwe tukulaba ku lediyo zaffe wammwe nga tetukulaba wammwe so twali twagana okwatagana ekitole nfuna bulungi oba oliawo ennaku gye tuyiseemu ennaku gye muyiseemu bantu mmwe njagala ebaggula amaaso mumanye nti nno obumu ge maanyi kati enjawulo gye nnyina ku baganda bange bano abalala ti nze yesi ndi muganda yesi ndi mukatuliki naye bwe ŋŋenda okuweereza eggwanga sigenda nga muganda sigenda nga mukatuliki wabula ŋŋenda nga munnayuganda ate neneesanga nga generation yaffe eno
gambe chali wange uruwa kubobi wae nota polo pia nili musajja mwono biweri mfuna bulungi pojja mu maka agange mchala wange mwenyankole poda kubachali wanga baneto urode bateso bagisuba kwa gama tuwe sanga nga tuli connected nga generation obote yali omulembe bomwe aha obote yali yasawo obuchayobo wali wo mutandikwa munkaga mu jesali Museveni weyajja atena ina afubo kutuchaisa era abantu bebona bonna buli wenjogera amazima babulu akibagama nebaga abo basosoze mawanga oyi webuganda guli ngo musango kubera muganda sigenda kwetondera muntu yena kubera muganda toje chetonda no si chetonda kecho njenyumirizamu so kakati kumulembe guno tuli connected bali tebali connected katipe generation ya petu ino mkisanti mtundu misingo mwe chitundu misingo mwe nene chinana plus bafubuka toso wala babu lirabu cha ibuli tuwa ufu mbiligano mawanga genja uro tukola business neva chali bafavenja uro imikuano jetu ina mawanga matariki so yefe real dream ya Uganda yechisera chino so yechuchenchi kilila chicho yugera atengo jeko na ichoze ni mkubi wa miziki medi buli family mwendi buli nyumba mwendi na yamo seven Aizo kudano ku TV na ne changa na iwada yo okusako radio sanga bazukulube bali mukuzina uchalinga ne bagamba musajja tumuze wakati yenja ule yitwina so tuino omukisa wana na dala singa muba mumpagide na dala mu abantu ba wano kuba aruwa batu wagira ebusoka batu wagira mwacho li batu wagira enkole batu wagira tubulayo wano yes manyi bulunyi ti abantu bomuganda batu wagira na ye njagala namwe bakadde baffe mutu wagire kubanga tetwerwaniranga ffe tulwanirira mmwe tugezaako okutuukiriza ebyo ebirooto n'ebiruubirirwa ebyabatisa bataata baffe ne bamaama baffe emisaayi egyo gikaabira ku mitwe gyaffe abantu tebafa mabaganda mukimanyi mu buwangwa waffe tetufa so bye twogera kati tetusiogera nganze no nyogera ku lwabo abantu abafudde omusaayi ogwo oguyise nga guyizaako okusaaba enkyukakyuka si ku lwa Buganda yokka ne ku lwa Uganda twagala lazima bali ebirenga yali promise feberenga li fulfillment kicho yugala ku baganda bokwesimba before edia we nyanzi si family afayen well okusokera ddala abantu bakyemulugunyamu nze nganze nze kyagulanyi center nfuna bulungi si sobola kujjako omuntu yenna dembeli oba muganda wange oba si muganda wange oba mukwano gwange oba si mukwano gwange kubanga sirina buyinza obuyinza buno abantu baba buyina sisobola tandika kama muntu nti gwe nyanzi toyina kwesimba okubanga oli muganda wange no hate kati mba mninyiride dembeli ngo omuntu nyinza mugamba bugambi owai byoyimirira ko babantu bibagala abafe abantu batukiride sigenda kujanze nga kyagulanyi kulagira abantu ego ino ba convincinga ate sina bigambo byo naye ebikolwa byo kabala bile ku bikolwa byo basalewo baba kwesiga abate bakwesiga wewa obadde muyimbi banga lyonna sikola yoku kudala wa abantu ngo bayimbira aluka gayi mulabe nga yimbira abantu ndi kusikula byiko tenyimbire ku ndi Tonda bile koko budala nga ba ba honorable nga ba doctor besije na abalala nga wenda baluka gaba Well, nja kusasira olw'obutabeera na busobozi kulaba buli kigenda mu maaso. Sigoberera. Naye nga olw'obutagoberera. Oyimbidde kandi. Ya, mbadde nga yonze. Omuntu gwe mbadde nsinga okolagana naye abadde Dr. Kizza Besigye. Ate ng'omulimu gwange si kuyimba buyimbi, kuba sajja wano kuyimba buyimbi. Najja n'okusomesa, najja n'okukunga. Nfuna bulungi era tubadde tutambulira wamu bulungi nnyo. Bonna bonna abakulembeze Sikuimba buyimbi. Omulimu gwange sikuwa kuimba buyimbi. Sikoma ku ekyo just kitone. Nenkola n'ebintu ebirala nti kati tugenda kukunganya sente. For example, twali photo ne baganda bafa ba FDC. Nga tugenze sikuimba, wawo nabayimbira. N'omulimu gwali kuntute sikuimba. Kusonda sente, kusupportinga baganda bafa ba FDC. Meka wefuwe wawo. Nesibuka, Lord Mayor Erias Lukwago. Wadde tukola naye era nga anayimu supportinga n'abantu abalala naye ate era nga bw'omanyi nti ku mulundi guno bwe nsinze ate okuviirayo ennyo okusinga luli nga bwe nagamba nga bantu mu kampeyini atuukiriza mukolo gwange ebanaga twagala enkyukakyuka tukoze tutya of course ne bajja okungulirira nga bwe bagulirira abaki nga bwe bagulirira abayimbi abalala ne ngamba nedda sijagala kwebatukonga nabo
nenduza chimala na inge ndokula ati chimala nenga mnoka ngende mpagire no kuwagira na ira medi njaka lukugamba nti emyaka ejisuka makumi abiri genyimbide wawuliriza music wange mbade siimbira muntu kuba siirya ngo kuimbira muntu obulanga nyimba agamazima yendo uliriza nyimba zange zonna zonna ngana akasimba yonga bagenda okulonda bali nsabo okulonda kubere kwa dembe no winza buchuke mu dembe ne muzei agende mu dembe kwa konka te de utesi ne ngana kali mwena mu recording kali mwa akote kali mu recording kata de wonga kabadi naye kwegamba nyimba zange zonna zibade zitunira kunchuka chuka ngate zitunulira muntu kubanze zitunulira individual manyeno Uganda nene okusinga chakulanyi okusinga Dr. Besigye okusinga Mao okusinga jenu muntu okusinga abantu bonna bonna so music ono njagala mukole ngane wo wale bati wacha aliwo chakulanyi te wacha aliwo Besigye te wacha aliwo muntu bana abantu abalala nga music oyo ajja kusigalawo a speakinge obayo gerawo obubaka aba abali berawo so nze umulama wakangi tokubadde kwa wagira muntu ono bono bono no kuwagira kitufu no kuwagira kino kya kugira mu dio kyo kuhingira byofuzi singira nga ko byabufuzi byo kulembeze byo kulembeze kyanzi gira mudi munange no nakirozanga ko nesinzo kwesimbawo kubangira ngaira abalala bwe batya nange nakyanga imba yo mwabo ngose sente zange kati ngenda ne tambulira nga nimuniga ne sobola no kubera nga samba desati nine mbiri zange nali nzagala nga mpavu zikomeri ne mba musinga byange kasitanko no mulimu kwange so nga nzanya party yange mu music ne chantuka ko butuso manya abaganda bagamba bobula kabirako we kabiri eh ataina mukama ana yekamona ya nakele kutundu kudio ne kukono ngati wali agenda tutasa medi era nakaimba kena gamba demo dawo mwelimbe moza tusaba government tuyambe opposition nje musubire bayambe kulira nabo babakola mu musimbi nenga kakatinze kangende nkunge bantu benyini benyini beberere mu bonga bo nange bwelijja nga ntandike nsandiso kuluma alume bigambo byange nange bantabukire so okugwe mulamu nechintu ulamu nengambo manyichi katisawe yoku tule wende kwa ati nga ndaba nange nkuze baba naba ngebe nkuze bata nikukumbu za buze buzo nenswala minga balinda ku tukenda kubera mwese na baba fiva kule nga batula banga chi generation echari chaba sajaba titiz minga manenda kwe kukamba ne kati kambia nyikiremu nikola gana nevine vila la edietia nikola gana ya finevine vila la nungi nyo era wabadoza jeno mtu wanona kuhulia na wade mpuliriza titu kwa atakana kuno jinyo tukita Besigye neiba wange mkwano wange anjagala nyo nangi mwagala nyo Besigye ya wono ipo mao mkwano wange kwa atakana kuno jinyo ne Dr. Besigye kwa atakana kuno jinyo ne bulichili kwa atakana tulaba ne wono ipo Asumani Basalirwa Asumani Basalirwa wechitiwa ye coordinator wafe wa busoka ya kulembera busoka yona yona so tukwatagana bulungi nyo era tukiriziganya bulungi nyo ne wankubadde ata abamu tukiriziganya nyo okusinga abalala kuwabumbuze nkwatagana yange na Asumani Basalirwa nja kugamba te Yesu kulumye muko abalamu kwatagana nyo abalamu kwatagana aba tukwataganira aba tukwatagana nyo na ye ekigendererwa kyaffe kokola nti ne bano bitakwatagana nyo ate tuongera tukwatagana nyo kisobose kola bilala kisobose okwo sirirala omulama guli gumu gwa kujja ko mu 7 medi kisangala tuchirume mu chechi chotambuza chechi liwo kati che tutambuza ne chikozili ya sato zakala kusawa tano warwa gama ndumula bicha kule mtubulize senyo nje simba tinga luwa wala basobola kola mu gwe gumu okiza mu kola yemde yabule yabule mu position Sagala kutunulira muntu omuntu tunulide senyonyi GSM waliabalalide mujuka oba waliabalala bangi just example eya okusomozebwa kutuina kutuina okugonjola nga bakulembeze nakugambye nti ogumulimu kwa fenga bakulembeze era mutu kunya kibuza bantu wetu gamba bayi mwachi te mutu ule iyo nga bakulembeze ba ne mwe sotinga kitugeza ko kwe sotinga na era mbagamba tine mu bife bimu bituna abate tusobode kwe sotinga na abantu kuba kana nga tubiringa na bana lya bufuzi obuyinza busigala mu mwe abantu esawa zino okubasa kumunje esawa zino batu kirira no gamba gundi tukolebwe tinewe tinewe buyinza bwamwe kusawa zino ne kuluna kululi lokulonda obuyinza bamwe nga abantu Hello.
Soko kwebaza unawe kuchagulanyi nazo tubachi oja tupesantu wangatako tira kusama chipi wako kuchagulanyi minia kusama kivivyo mkulwani kame mfunze kwa mishoka haeba kwa kandi kwa kwezi imbao katinzi batiri naka kukiso tumiramba ni vile papi kumujuge na chifuma kweli kogwe pagira isawe semba ati mkama wangi ati isawe semba ati tukenga ati omujemu eu tava cozinhando a casa aqui a coisa do gugu tu queres o gugu jemu cada um pega um lugar novo se pedir co não vamos ganhar a caminho fica moa a caminho fica fácil a cara quando ele não é DP a que popo a ganhar o lugar não mariza não vamos fazer que o choque se embaú Madawi Chilima é gás ne chapuera mas não foi como tu amo quando o Madawi a fusão da Madawi quando o Madawi andava cá Mungeri yonayona, kyo mkisomurungi, tutupulani nga kumujako na temu ngari yakoze sa. Na yenga, tugena mujako, ok? Zendi civil servant, era msasura pali ya meni. Era mbade nkola, ibanga yonayona. Hatenga kuba ne miziki, netu inana abantu wafe. Abantu kola chi, abantu yamba. Museven taina moral authority, kutubu za sende zetuja, nga yeke njini, yafuba na siba businesses afrezo na zona. Na yecho, chalu na kululala nyo. Saga la budebo mpite konga si finye mkisa kulamu saa kubaganda wakona. Wali kusekretariat ya feka mocha, wali hao kupaya besi. Habana, wali yekawe mpe, habana, wali ewafe chadondo. Na inja gaono kulamu saa kubachari wafa wali wachiseka. Mwe wale kwewe lera mwe bantu mwe. Temu manji na kumanya. Na yenze mwe mwante kamulo. Wali wachiseka.
nga pitanga au nga zeku kanika motoka yange no baudiranga bogere bifuzi noka bali byafuzi nejisa wali wasingana lilo zanga bo singa tuli wala nemwe bali nange kunzikula maso zabanzu buda maso bantu babulijjo muganda afiru bacho ya yogede kunsonga nyingi na yena yogera ne ku ba candidate ndi bacha kuja banji mchimanyi butu ja banji tuba tuwade omulabe wa the chance so mukuru bacho ya committee ziri ku ground already mubatukirire mutuyambe ko mulimo ogo tochitunuli zanze sikanya na mtu agamba katoja kulondo no sinze njo kulonda yimwe abantu ate si bulibo ka ne kakati mutukirire ko mitezo mubagula amaso ko mitezo ziri ku ground kulaba ani abantu bo bagamba chi kubanga tutambulira kumanyiga abantu medi bobompa do mukisanja gala nyonyonyo okusindika okubagiza kwange eri family yo mulangira wa Lugembe Hussein mwana oyo ayocheza neta oyo mwana swaba oyo mwana mulangira jagale bigambe ibi bibake mitima mwenna abantu abanyigirizibwa nokusingira dala mu abana ababoda boda manyinti abana banji bavuga boda boda nga bayina zi degrees abo abana bayina zi masters ne kubanga munnange family ze baba mu nchamu baba mawanga machamu so tebafunye mukisa na ye ne bode yujavuga no buntu bulamu amazima kakatonda ne banyigirizibwa twala bya abana nga bali potinga ntia abo police akupangisa tijangu mvuge na atuka na kukwata na gambo manyivu ze mbanyo ze mu serikali na kwata na kusiba njagalo baju kizamwe bantu ba boda boda namu abantu abali mu Uganda yonna ndi ebintu nga bino oyo mwana yabadde muzira kubango mwana watu kirawo buli kimu kiba kiganye oyo mwana yabadde afumbira aba police abo umfuna chengamba no gwe simbu ti yabate la kongu twa mu mere ochegede na ye ni bamuwambira pichi pichi ne batandika musaba sente echo chikulaga abantu babulijjo kye bayitamu njagala kujukize nti mwana yali atonda butunzi bintu kukubo etunija ne bamuyisa bubi nnyo ne bamuwambaka ebintu byabake sisi yeyo ne yeyo cha era echo kyekyasula president oyo kati echo kibake mitima mu abali eyo mpite wali agenda bayamba mwabakulembeze bafa bawano abebuzabuza maybe njagala buno obubaka bugenderi abakulembeze bafe bonna bonna bamanye nti oboli yao bagiza ko tusindikira message twina kweyo kya bantu banji nyonyonyo bagenda kweyo kya bameka lero bakubyono sasi bamose lero mukaza abadaza abamukubye mugawo abudde wali olubuto lwali sabana bafudde lero mwana yeyecheza nebirala katine cho kibalage baganda bange tesubira meterili mu muntu yena terili mu kitongole kyonna ya denemu police ino bakuma wabula mweke nyini omwana ya yido muliro ngati wali ya dene fire extinguisher na isi polisi za fezinu mbujiga majibobi wa dulina lingeze wawa sude kusachimuli kumalalo na ye bubate giranti bobi wa inereno patron ya nezivu gama futa nezijia wakubwa ilaba dawa wansanga mazo kuweta na ye echindu echo njagala chikulake medi ensi chiche tulimu chikulake ne chiche tuino kola okweta asa oyo mwana yakibalaze kubanga yes kati ya fude bamuzise walugembe womola mirembe tuchagena maso naye nibo yandibadde gwe medi ngalwa kito jano yo fa so ensi bwetu weri njagala echo kibo jogereko namwe abana ababoda boda mwenaje muli abana be masa kamwenaje muli tagenda kubera muntu nti nze zengele kujamba ko muntu mulala inaye ngatumaliriza campaign yo sepiti yakoma wa mwanu chingo ko sepiti lwa kuba onkati nze short na ikali ichu kanchidemu na yera nkusabule meku nsarako nsobola okogera bine bigambo binambi mali yo muganda wange kuba simanyi nti nafuna mukisa okola chi okogera bine bigambo jakalo manye nti no radio njikiriza munyo kubanga banambo ze bali wano ne bogera amazima era mu 7 twali mtu mugobye mu 2009 eno radio yenu oboli yao yensonga lwachi abamubera nakatengo na nze kemfunyo mukisa njagala elo namboze jayine bisere byo mukama nyambe enyamba lesawazi kubanga chechimu kisobola kudamula chikolebwa kakati oyogedde ku chokuba kasepi yes sepiti wa mukuru medi tubadenga tukanya ne timu zonna zonna na dala kube yalinkolagana ne Dr. BSJ nga twaukana mu nkola fetugamba bana yangu msaje tugende mu kalulu fetu mwesiga tumaze banga lyo na tugamba abantu bakunenda ga muntu bazi funa mfuna bulungi tuzifunu tugende tumutwale mu kalulu bana fenga baga maneda akalutu kabade mu emirundi ena nga batu ba tumuzoganye buzoganya
Nitukanya fena tugamba tukole bweti mukiririzamu tukikole fena namwe nafe chetukirizamu tukikole fena chetukirizamu techinatuka kuba kya bili abili mugumu neba nafe chebakiririzamu atenga na chichitufu nitugamba tukikole fena nitsala ebikola nga bingi sikuba kasepitikoka ebikola ebiu situla abantu tubagamba ubenja likuluma toja wachagulanyi kukonkona geti ye togenda abesije kukonkona geti ye wabula nitubateka nao mulamwa kuti samu izituka mukubaka sepicho bamfuwa ngombo bamfuwa filimbi mulage utali bomativu mulage nti jale baluma nebirala bye ebigendo kudda kwera tubagamba tujja kuba tulangirira buli kirozo ekyo tufunye ne tusaba n'abantu abali eyo tinamwe bannange namwe ebyozo bye mba mufunye kuba kino si kyafifika mubituwanjulire tukole buli kye tusobola okulanga tuzukusa abantu baffe nga bagenda maaso ekyo kyagenda maaso naye era naffe tulina essuubi kyetukkirizaamu ennyo ekyakalubu bwe kinaatuuka era bannaffe bajja kusigala nga bali ku mulama gwe gumu era batweyungeko tukole fenna tugalewo ekyo medi njagala njogere ku nsonga eno ng'obudde tebunatuggwako njagala okutegeeza abantu nti abaana baffe be baakwata nga bakuba obusepiki okulaga obutali bumativu babatwala mu kkomera ly'ekitalya era baba kubanga emigoba agamba lino ekkomera twalizimbiramu ba people power owulidde naye ekkomera eryo twategeezeddwa nti litambuzibwa ba SFC ababebuzabuza abeolimbalimba nti ba prison si ba prison abantu babajjako national ID zaabwe bakuba abaana bafa buli kanaku era ensonga eyo ngenda jjanjula mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kentuulako era nsuubira nti bwe baba tebatulemesezza nga ba edit mwine bwe batulugunyiza abantu n'okubatta mu safe house bwe batulemesa okutuukayo lazima tujja kutuukayo era bannayuganda tubalage ensonga eyo mpozi medi njagala nzijukize bannayuganda omanyi bwe nazze wano nadde manyi nti esaawa bbiri zinaatumala naye ndaba nga ntono nnyo nandifunye lunaku lulamba kuba medi mwana nyina bingi nnyo ebyokugamba abaana b'eggwanga okugeza medi Museveni ne gavumenti ebewoze sente omanyani agendo zisasula gwe n'abaana bo n'abazukulu b'abazukulu nange bwe ntyo kuba kati saawa zino buli munnayuganda nga zino tezineewolebwa abangibwa miliyoni emu buli n'omwana gw'otonazaala naye azibangibwa miliyoni emu kaakati beewoze sente ezisukka mu triliyoni omukaaga omanyi triliyoni ziba biliyoni lukumi biliyoni eba miliyoni lukumi kati zino triliyoni omukaaga ze biliyoni kakaaga oba ze miliyoni emitwalo mukaaga paramedi si eziyisa gyotuula wuliriza paliyamenti eri mu ngalo za Museveni kyokola twagala giyiwa naawe kamaleyo sitole yange kati medi ku sente ezo ezeewoleddwa bazeewoze kulwanyisa bulwadde naye amazima ga katonda mugulu tebasobola kulaga nti waliwo eddwaliro epya lye bazimbye oba eddwaliro lye batereezezza obalibataddemu ebitanda obali bakoze eki ku triliyoni mukaaga ebiliyoni kakaaga emiliyoni emitwalo mukaaga naye bali mu kujoboja bwekatwagala kutereeza nambole tuseemu ebitanda n'olaba mwana badaawo abatufuga kyokka ng'ebyo siwulira bwe mubyogerako medi mu abasajja abagezi be birina okubanga byogerwako abanandini be balina okubanga boogerako abakulembeze bonna be balina okubanga boogerwako n'abantu ne ba artisti bannaffe be birina okubanga boogerako naye tebabyogerako ng'ogamba otya nti kati mu abantu be badde bajjanjabira eri kati tubatwala namboli kitegeeza nti waliwo ekitategerekekaawo njagala kiraga abantu sobola kitereeza bw'omu medi tulina kitereeza ffenna si nze ng'omuntu n'abalala okugeza ba artist bayimbi bannaffe n'abadde mbalaba wano ku TV nga bakola press conference baagala kola amazima ga katonda polisi nejja ne bagamba temujja kusenkana era mu abayimbi abali eyo njagala mwebuuse bwe mubadde mwebuusiza nammwe muli part of the problem njagala okutwala omukisa guno okwebaza abayimbi nga Nubyandi abayimbi nga Dr. Bitone abayimbi nalabe ne kamiliyoni naye ng'avuddeyo nga ensonga kati azoogera mazima nfuna bulungi so njagala obbeebaza abaganda bange mmwe abavuddeyo ne mulaba omulamwa bakingisaha bakabako abaana abato okitegeera bamaama saamu bakomediani abalinga bakazanyirizi muvaayo ensonga ne muziraba badokita hildamani sikuvaayo buvi naye ne mwesimba nawo so kizaamu amaanyi ekyo temupowa kuba muganda wange tegwokya ndw emu omuganda bw'agamba ekiri atabaala kyekiri anaasigadde waka kakati muyinza okulowooza nti kino kizibu kya Bobi Wine naye nze eno example njagala okubuulira medi amazima ga katonda mu ggulu ku kusosola kw'abaana abasajja balabira ddala tetusaanidde
Omuntu omulala yena yena ajja n'agamba Museveni must go. Omuntu yena yena ajja n'agamba I want to stand against Museveni. Naye Bobi Wine ajja n'ayogera ekigambo kye kimu kigambo ekintu kye kimu kigambo ku kigambo ne bafuba okumutulugunya ne bagezaako okumutta ne bamulemesa buli kimu ne bafreezinga business ze ne bafuba okuteekawo example kuteekawo ekyokulabirako nti tewabangawo omuntu yenna yenna ava bw'afaanana bw'ati oba ava mu kitundu w'eki agezangako okuyimuka okuyisikula omutwe n'abakanya bana abasajja ze nkugamba Medi nti ffe twasalawo twatala afya bana basajja tugenda bajjako naye ate mwina okutuyambako temwina kutuula butuuzi nga bwe kyali ku Beni Kiwanuka nga bwe kyali ku Bakayira buno busajja ffe twabuyamba buno busajja mmwe basajja mmwe bakulu baffe mmwe mwabaleeta mulabe kibakoze mu abaana bammwe kati olunaku lwaleero nze Museveni ayina emyaka ena nga yakajja olunaku lwaleero ndi musajja mukulu ng'ena myaka ana naye amazima gakakola bamulanga baba bakaye.